Ettaka erikaayanirwa liwerako obugazi bwa yiika 2200 nga lisangibwa ku kyalo Kalungu mu ggombolola y'Ekibanda mu disitulikiti y'Ekiryandongo nga kuliko n'ab'ebibanja. Kigambibwa nti Lieutenant Colonel Santos Okecho nga yafa mu 1994 yali yafuna liizi ku ttaka lino okuva mu kakiiko k'ebyettaka ka disitulikiti y'e Masindi nga ya myaka 49 nga mu kiseera kino ekyaliko. Mu mwaka gwa 2000 Justus Lujenje nga naye kati mugenzi yatandika okukaayanira ettaka lino ng'alumiriza nti omugenzi Okecho yali muguza ekintu abafamire y'omugenzi Okecho kye basibirawo n'omukono nti si kituufu. N'okutuusa olwaleero ensonga eno ebadde tegonjoolwanga ekiwaliriza abakulu ab'enjawulo okubissaamu engatto okwolekera ekitundu kino batawuluze enkaayana. Minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Mayanja, minisita w'ensonga z'obwa Pulezidenti Mary Babalanda ne Fiona Barungi okuva mu ofiisi y'omukulembeze be babadde mu lukiiko tebamiruka olwatuuziddwa ku kyalo ettaka kwe lisangibwa. Kyono Lieutenant Colonel Okecha Okecho ettaka lino lyamuweebwa District Land Board nga tekuli muntu mu 1994 ebintu byonna n'abisayininga ne biggwa. Naye ekyo wakabi n'afa nga tebinnafuluma. Yagenda okufa 95 awo 94 nga gugwako 95 ne bifuluma nga biri mmanyage. Era yabissa mu kiraamo. Ekiraamo ekyo kiri attached kiri ku letters of probate ezaweebwa mwani na mwandu. Etteeka ligambo abeera ne letters of administration atwala mu maaso ebyo byonna ebyali eby'omufuligale. Minisita Mayanja era alagidde RDC w'Ekiryandongo Dan Muganga okuwa namwandu Harriet Okecho obukuumi okulaba nga tewali addamu kumutawaanya ku ttaka lye. Tulabye abaana be wano mukyala akoze omulimu gwa ttendo mu bwannamwandu bwe. Naberera abaana bo omulooya mumulabye omulala musomesa waliwo Dr. Mulago akola ku byakansa akoze omulimu gwa ttendo era bamuwa obukuumi obumala okweyegerera mu ttaka lye. Namwandu Harriet Okecho musanyufu olw'okufuna obwenkanya. Abasirikale tubonaabona naye tunavumulia anziriza obuyinza ku ttaka lyange kutandika ne leero nakati era enkya nja kutandika okusima ebinnya ebisimba ki sengenge. Ate ye minisita w'ensonga z'omukulembeze w'eggwanga Mary Babalanda asimye abatuuze okukuuma emirembe. Kirawo okuvumisa gavumenti, twetaaga obwenkanya, twetaaga amazima, era ffe tuli benkanya okutambula, tuli bamalirivu okutambula Uganda yonna kubanga twagala amazima. Amazima agagatwala ow'ekitiibwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko okulwanirira abantu basobole okufuna obwenkanya. Bino byonna nga bigenda mu maaso, famire y'omugenzi Justus Lujenje tebaddeewo so nga baali bayitiddwa okubaawo mu lukiiko luno. Kumpi kati buli kitundu kya Uganda gy'otuuka abantu balaajana olw'enkaayana ku ttaka nga bangi bagamba nti abakwatibwako bakozewo kitono okuzigonjoola.